Goyogera ku busanyi buno ibibuzo bingi nyo ebikyebuzibwa na bulikati. Kabuka tumanyi bwe gikavwa. Ne twewunya kuba kasuli okuvida twaite tutwala budde kufuira. Ngosimba busimbi ngakula. Kubaka lya kali akasoli kuvadanga mukamanyi. Era nga mukaita ndiwulira. Kuba ye ndiwulira bwosusa kasoli omusangamu. Naye kano ke kasinza okutukuba. Ate ndiwulira toyinza musangamu nnimiro bwote. Omusangamu kasoli yennyini. Tetumanyi oba kajja na mbuyaga, oba bayiwa kayiwe, oba kiseera kyatuuka ne kajja. Ffe tetumanyi naffe tugenze kwekanga mumalimiro nga n'okubira ow'egini nti nkalina, n'okubira ow'egini nti nkalina. Tuyinza kugamba muntu nti kava wano. Oba katambulira mu mbuyaga engeri emiti gye gyakendeera, oba kajja buzi nti kaayiikana ki, tetulina kye tumanyi, twakeekangira mu nnimiro. Naye katuyisa bubi kasooli nga bw'omulaba n'essamba nga bw'ogitunuulira. Gwe omulimi atannategeera kasaanyi kano, emu ku ngeri gy'oyinza okukaawula ng'otuuse mu nnimiro yo kwe kutunuulira omutwe gwako ogwakula n'ennukuta eyefaanaanyirizaako ya oba giyite waayi mu lufuutifuuti. Akasaanyi kano kava mu kawojjolo abazungu ke bayita moth, era nga kawojjolo ak'ekika kino katambula kiro kyokka. Kano nno kaliko amatonnyeze ameeru abiri ku biwawaatiro byako, era nga bw'okakoonakoonako katera okuvaako ebintu ebifuumuuka nga evvu. Kinajjukirwa nti mu butonde bw'ebisaanyi oba ebiwuka byonna eby'ekika kino bikula mu mitendera ena. Omutendera ogusooka ke kawojjolo akabiika amagi. Mu kiseera nga kawojjolo kabiika amagi nga 12 olubiika lumu. Ate kabati kamaze kaba kajja kwongera kabiike. Ate ne gamala ennaku nnya ne gafuuka akasaanyi akato. Akasaanyi ne kamalawo ebbanga nga kalya. Era ng'omutendera guno gwe gusinga okubeera ogw'obulabe eri omulimi, anti akasaanyi kalya ne kadda ne mukati ne keewogoma. Era obuzibu bwonna bwe tulina obusinga buli ku nsonga y'akasaanyi nga kato na wano nga kakuze. Ebisaanyi bino ebisinga okutwonoonera kati era by'ebizibu ennyo. Oluvannyuma lw'ennaku 18 okutuukira ddala ku 24 ne kafuuka namatimbo oba pipa, era nga ku mutendera guno kamala ennaku 5 kutuuka ku 8 olwo ate ne kaddamu ne kafuuka akawojjolo okumala ennaku nga 4. Obutuukidde kati ng'abalimi bangi bakyasobeddwa kubanga akasaanyi kano kazibu nnyo okulwanyisa, anti eddagala lingi teritera kukatta. Naye akawuka kano okusobola okukamaliriza okuba omulanga eri abantu baffe bonna naddala abalimi okukozesa eddagala, bajja kukozesa striker, bajja kukozesa rocket, bajja kukozesa heat seal. Era balimanyi abalimi baffe libaddeyo eddagala lino sipyamu mu nkozesa y'eggwanga. Tujja kukolagana n'ensanja Agrochemicals Limited be baleese rocket, ate ne Uganda Crop Care
limited ebalese ikisera ebalese n'eddagala eddala libaliyita engeyo amalagala agaana strike rocket ikisera ne engeyo ago gakakasiddwa nti gakuba bulungi akasaanyi senga otabula entabula ya mills abiri asatu ana ataano kusinziira ku bukulu bw'ekisaanyi kasaanyi bukaba kato gakuba mills abiri bukaba nga kikuze olaba kikuze kikala zonna zivuddeyo nnimiro yo gakuba mills ataano ku kidomola ekimu eky'amazzi ekya liita abiri eddagala mills abiri oba mills asatu oba ana oba ataano ekidomola kimu ekya liita abiri ate okufuuyira kubeere ku makya ku saawa bbiri wakati w'essaawa bbiri n'ennya ne saawa ssatu ne saawa mwenda ne kkumi n'ebbiri so saawa bbiri ku makya kuba ku nnya awo toddamu okufuuyira ate n'okuva ku saawa mwenda ogwologgulo ku saawa kkumi n'ebbiri bw'omala okufuuyira olwaleero isaawo ennaku nnya ate ofuuyire omulundi ogwokubiri kubanga nga bwe tugambye bwekabeera nga kawojjolo kabiika amagi gamala mu nnaku nga nnya walula ne gafuuka ekisa akasaanyi so obanga wafuuyira nga gakyali magi obanga kakyali mu siteegi endala wekabeeramu ojja kubanga okakwasa nga kamaze okwanga nga onoofuuyira obusaanyi buno olina okukakasa nti omumwa gw'ebbomba ogufuuyira kuyingirira ddala mu lulimi lwa kasooli kubanga akasaanyi kano mwe kasinga okwegiriisiza alina okulumirizaako n'akakasa nti muno wakati munomu amazzi so alina okukanya okufuuyira munsi ngaate afuuyira bwati naye si wano omulimi kye yalitegedde yalikozesezza nno gyefuuyira omuddo kubanga yo bagyasabwasa bweti efuuwa ekoze bweti terekaawo eno gyekola katono wano wennyini kati tozoba oba nga ayagala katono adde ku y'omuyembe etwala eddagala lingi naye ng'ofunyemu naye kati eyo etwala litono okujja kanyikize nnyo ng'afuuwawo abwati tumaze ekiseera nga tulima kasooli ono mu nkola ey'okugezaako kati ky'ekiseera omulimi waffe ogitwale nga bizinesi kano akawuka kali omusirimu mu wiiki emu guba guweddewo nga bw'ogulaba omunene bwe guti olaba nga bwe kakiridde bwe kiti kasooli oyo tosobola mufunamu okalaba ssebo kano ke kakaabi abalimi kano okalaba nti katono naye kaliira ku sipiidi kaliira saawa kkumi nabbiri okalaba kati oyo kasooli aba afudde kubanga kalyamu mutima essebo n'olwekyo omulimi oteekawo ssente ez'ebbali n'oba ng'osobola okukola ki okukatta bw'oba ofuuyira akawuka ako ofuuyira mu lutunsi bw'oba ofuuyira ofuuyira mu mutunsi mwennyini muno akawuka mwe keesonseka kati ffe bwe tumala okufuuyira tuyisaawo essaawa bbiri ne tuddamu ne tufukirira ekiwuka ekyo kifa kubanga eddagala liri amazzi galiyingiramu ne gegendera ddala mu lusoggo ne kaba nga kakaluubirirwa keera ku makya fukirira olweggulo oddamu ofukirire enkya keera ofukirire oddamu ofukirire kafa mazzi essebo sikulimba kubanga tulina paati gye twagezesa nga tufukirira emirundi esatu olunaku naye kaafa kafa mazzi tekasobola kubeera mu mulimunda nga kalina amazzi naye ku musana mu pulogulaamu y'omulimisa ate tujja kutunuulira mutendera ki bannassaayansi bwe batuusizza okunoonyereza kwabwe ku bulwadde n'obuwuka obw'ekika kino obukosezza ebirime byaffe so we have been having confined field trials by NARO as you may wish to appreciate and during the evaluations this caterpillar was fed on that maize mu ngeri eyatakulekera tomulekera abalimi nabo bakoze okunoonyereza okwabwe wadde nno gavumenti yeetegese bulambalamba okulwanyisa akasaanyi kano abalimi bangi
bachie mulugunya kungeri je bagenda okubatuukako okuyambibwa era batusubira nti kati kusinzira government ya furu yatuwadde yalangiridde eddagala naye okututuukako kijja kuba kizibu kubanga kati olwaliro kati bwanaga nti eddagala lijja kujja twawulidde bafuuyira ma district amalala waffe anaatuuka ddi kakati sebe eddagala okutuukira ku district nze wano mu nnimiro wendi naalifuna ntya era ngenda waani okujjako kwekwatira mu nsawo nengulayo lyensobola ku matundiro g'eddagala ne nfuuyira ennimiro yange gavumenti kye yaalikoze ng'endowooza yange nga nze teyaalididde ssente buwumbi bwe twawulira n'ebuwa muntu nti bagende bafuuyire yaalisaze kwejja emisolo n'esala emisolo kampuni ezo ezituwa eddagala eno ntuligula wansi nga n'owaakayi n'owoomusiri ogumu asobola okugera n'aligula ku 13 naye okuddira nti kampuni ejja efuuyire ekyo tekikola yaalisaze emisolo ffe ne tusobola bakendeeza bbeeyi y'ebintu nekka wansi ne tugula eddagala tusaba gavumenti etuyambeko ekendeeze ku misolo gy'eddagala egyo tusobole okuba nga tubeezaawo emmere eno enkalu n'alina omusiri ogumu n'ataweza musiri akwata ssingi ze 13 n'agula eddagala n'akola ki n'afuuyira naye era ojja kusanga ng'abo abamayiika amanene abamanyiddwa bwe baganyiddwa mu nkola eyo oluusi n'ejja okutuuka ng'obudde bukoze ki ng'obudde bugenze tetujja giganyulwamu buli nsawo ya kasooli mu kiseera kino bwe twogerera eri emitwalo kkumi n'etaano so tuba tusuubula ensawo za kasooli 2,500 mu kifo kino tuba tukwala oluusi ya bukadde nga 3 wowulirira bino ng'ekirime kino ekya kasooli tekikoma kuliibwa mmere yokka wabula kifuuse ekyettunzi ddala Uganda kwesibidde olukoba mu by'ensimbi anti ensi zonna ezitwetoolodde waneewaffe we zisuubula kasooli we zikolamu ebintu eby'enjawulo n'olwekyo ebbula lya kasooli ono mu ggwanga litegeeza njala yennyini kubanga akawunga ye mmere buli muntu gy'addukira mu budde obuzibu gamba mu biseera by'enjala oba eby'ekiya.